Mulungi yakumide kwa Rose Media yiji nkwanizo nakola nenkwebaza emirimu omukwana ya subscribinze webale nnyo webalire ddala tata nabambi subscribing atubere nga tambulira wamujja kuba nkutera updates zonna ezigudde mu ggwanga obeere ng'obiraba naye n'olwayo tukomyewo n'ekivulu kya alien skin bannange kino kyo kyayitiridde kiriza gaana kino kyekivulu ekiri mu byafaayo ekirangiddwa mu kaseera katono naku nnya kale tugambe week naye ate nga kiraga nti kigenda kujjuza olw'abantu ab'enjawulo n'omukwano omungi gwe balaze alien skin ekisooka abantu bamwaniriza bannange yabaddeko mu kibuga jjo ng'atunda tiketi abantu baamulaze omukwano omuyitirivu era abantu ab'enjawulo basasudde tickets bannange nga balaga ekivulu kigenda kujjuza ate ne poliisi nayo n'ekikoonamu nti ddala ekivulu kiyakubaayo abantu abadde bamanyi nti bajja bisazaamu oluvuvumu nga lutandise okuyita nti balamu ayagala ekivulu bakisazeemu naye mukama mulungi ekivulu kyalaze nti kigenda kubaayo poliisi yennyini yakonfaminze naye neerabula abantu obutakola fujjo ku lunaku olwo naye ne Pallaso bambi naye yayiseeko mu Kampala era ogenda kuba olaba vidiyo ze ng'ayitayo n'ekiri ku cricket evo nga bali mu nteekateeka kubanga ekivulu kibulako nnaku bunaku kibeeyo naye bannange ekintu kino kyatwewuunyisizza era tuli mu kwewuunya guno omukwano gwe bali mu kulaga alien skin guli politiko mukwano obukwano kubanga bw'otunamu ebintu bino waliwo omuyimbi w'eggwanga omunene gwe baagaana okuyimba kati abantu balinga balaga nti alien skin alinga eyebbululidde mu muyimbi oyo omunene mwena gwe mumanyi atakyayimba embeera ze n'omukwano abantu gwe baali bamulaga kirabika byonna byabbulukukiddemu ono katusuubire nti bino tebiri politiko ate ye Pallaso engeri gye yadda ku sayidi eri eyabo abalowoozebwa kubanga be banyigirizibwa abantu kirabika bambi kyekimu ku bimubonyaabonya ng'oggyeko okuba nti yavaayo naawe otula alien skin naye byonna nga bwe biri mukwano kambi kuteereyo olabe sayidi zombi era twesunge bannange ekivulu kyakubeerayo yonna gy'oyagala okgenda gy'onoogenda naye erabako ku byabadde mu kibuga mukama omulungi akunkume Polisi ayagala muddamu Mamigaje lisaziguze mufaaki kati babiri bagenda kulowooza omukuma gwaenga kyolina okumanya tuli ku Fangoni Forest era CEO alien skin yase representing tyagambayo mamigaje tiboy asupporting ne tickets 5 boy kyabuzira nnyo yamani tekikoleka myana gala abantu bagami bamwagere bambi amuliko tabo sawa kuzineno yani transport yabula nga bakajjansi wali tuli mu lutalo lwa alien skin ne Pallaso muziki ku muziki lukoba ku lukoba ekyo kye twali tubagamba nti Uganda enyuma buli omu bagitunde Uganda bamuwe ssente ze mugendeko mu mawanga amalala ebyokukola twabivaamu tuli ku Pallaso na alien saidi eno Chimenke saidi eno crocodile Chibaga nti alien skin versus crocodile skin lunaku lwa kutaano ekigenda okuba ku freedom sitaawo bano benjaga bali bamayirungi simanya sife guganga twalivaako tusula mu ghetto freedom bano ba abaniyus nasoma nina diguli ye makerere buno obwana bonna bintu alako ku KFC wa Pallaso
omugagga Donzella agambye nti ngula 1000 ticket za alien skin. Abaana olutalo luno mubitaddemu ebirungo. Bana abantu mu America mmwe. Abantu mu America mmwe basinza okuteeka olutalo luno mulutaddemu sente. Kati ulira Donzella bwakedde ku machanaga nti agula I'm buying $1,000 dola 10,000 ngagamba Donzella naganti za alien skin. Bana nga alien watujiri dona tubaka abakazi bonna batwale alien otututeka abakazi kivubuka gwe wajjanga asaaga niye kati abakazi bonna bali ku alien abakazi bali ku alien wegendereze tujja tutwalako bakazi bo tukati ne Donzella naye yoyo kuwagira alien afuusa alien banaye kino kimenke ddala tunasigaza abakazi yebokishaye gwe bakuba emimwa n'ataza kuga buli kirungi kiri ku alien skin nasaze n'obuwalanga bwaba naye alien tugenda kuwalana lwakutubbira bakazi gwa situle ebyuma gwe bokisha gwagaya amayirungi gwe abakazi banoonyeza ebirungi mbambi kifaanananga kkoni abakazi nga bakwagadde alien skin yoyina omukisa nze nalabye bantu balina mukisa naye kivubuka ekyo kyali eni kirina omukisa kale laba abakazi bayagadde ekivubuka kiri kimenke oyina omukisa sigula bange